Yes, mbani ziza kade kano mwasibyo mutya muri mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyegene kade amauli agakagwawo kitalo nyo Bambi ikyambadde amanyikidwa nga sister wa Sheebah amwina maso wa sister wa King Sheebah mbina maso ngenda kwambi kuto saka basinga abadde bamanyinga sister we wali ku mukuto ogwa Twitter munanga afudde era nga muri gatambula mpola mpola wali ku mukuto ogwa Twitter ku sana Facebook stay on YouTube platform ojja kubafuna ebisinga ate ebya kabimbe bazambagamba nti mwongere okubanga mugifuawenga abali mu ggwanga erya Philippine mu Cebu nabagambye nti mu Cebu eriyo mikwano gyange bana Uganda abagifollowinga baliyo mu Cebu gye bazenkanyiza Cebu eringanga province mbatumeddeko mwena abali mu ggwanga erya Philippine mikwano gyange bana Uganda erya abagenda okusoma abali mu ggwanga erya America ku University of Chicago mbatumeddeko ne mbagamba nti mwongere okubanga mugifollowinga bagita Faridah Afudde eriyo mikwano gyange abali mu ggwanga erya Germany mu kibuga bakita Berlin bana Uganda nabo emunange bana Uganda jika nabagamba kati banji okwetola ensi yonna eri abali mu Australia eri abali mbadachi mu Netherlands bagamba nti mwongere okubanga mugiye kumirako amawulire mba nagonenga abali mu Cebu mbagala nnyo mbebasa ndi mwongere okubanga mugifalinga bali Philippine mu Cebu mikwano gyange gibali mu kolera bana Uganda bana Uganda bambi banonyeza ensimbi mukama bayamba okubanga muzifuna esente yomugwanga erya Philippine abali Saudi Arabia mu kibuga Damamu mbatumiddeko abali mu Iraq awo mu Baghdad mbatumiddeko mwongere okubanga mugifalinga bagita Faridah Afudde munange kitalo nnyo Ichiwe mchala maniki duanga na chejwe Faridah. Bagamba nti, it's hard to announce the death of my beloved mother, Mrs. Nachejwe Faridah. Bali yo programu will be informed. Mchala ugolengida wa mchala Nachejwe, wali kumukuto ugwa tuta basinga bagamba nti. Abada maniki duanga sister wa King Sheebah. Chokate abade mama wa msitemu kwa maniki duanga soda. Soda abada manyikidwa nga soda soda ono batya nnyo okubeera ne mukunja atasira kwosani King Sheebah naye omukyalo Nachejwe abasinga abaali bamukazaako lya sister wa King Sheebah era ku mukutu ogwatuuta batambuza bo posti abasinga nga munange bamwana musinga n'okubanga bamukola ki bamubika banga sigwanvu nnyo nga mukyalo Nachejwe afudde munange banga sigwanvu nnyo ntuza dakiika nga zizi mabegako yamawuli kata nsokubanga trendinga ku social media kubanga kati saa zino ku social media platform zisinga kanyimu kubanga ga trendinga adako mukutu ogwa Twitter abo posti bo trendinga mpola mpola munange kitalo nnyo ku side eyo mbagamba nti stay on YouTube platform tosikalenga omufollowinga mbebaza ne mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugiye kumirako updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetola eggwanga Uganda enteekateeka z'okuzika musajja mu kamanyikiddwa nga soda yeeyita soda byemanya ge gakozesa ne ku social media linnya lyateekayo bamukwano nnyo ne King Sheebah ne mukunja ataseera kubanga nasooka mulabira ku King Sheebah omuvubuka oyo gwayita soda ge manya gakozesa ku social media platforms ngenda kuba nkulaga posti olabe nti nawa manya genkugamba geego ngenda kuba nkulaga posti masawo likinga commentinga subscribinga nyiga kukade ninga mama we afudde Nachejwe Faridah abasinga baali bamukazaako lya sister wa King Sheebah abasinga yeboza King Sheebah abulidde King Sheebah munaye gyali eyo omwenga agenda aguvaako takyabeera nnyo mu kamera nga luli takyabeera nnyo mu kamera naye nga gyali alikkiriya ekirungi ndoza ye baamutwala ebutabika eyo embeera akyukamukko ndoozi olengera amannya gakozesa agwesa amannya ag'omwana soda kati oyo afiriddwa nnyina gubayita mukyala Faridah Nachejwe era nga ndekateeka z'okuzika pulogulaamu egenda kuba efuluma ndowooza gye bujja maaso eyo kitalo nnyo Bambi kya musajja mukulu okubanga afiiriddwa omunyina maama afiiriddwa Bambi maama we musajja mukomekiddwa nga omwana soda abasinga baali bamukazaako lya sister wa King Sheebah munange kitalo nnyo ku saidi eyo ku mukutu gwa Twitter ndabidde nga bamuyita sister wa King Sheebah ku mukutu ogwa Twitter gye mbalabidde obuposti babutambuza nyese bugabe bawandiseeko munaki akaposti keeko omwana soda n'ekitalo nnyo mukama Katonda akugumye soda omwana soda ndoza bamuyita sister wa King Sheebah obala kuba omwana soda mukwano nnyo gwa King Sheebah
ndozo oli awumunange King Sheebah ndoze chenga agenda chivako mpula mpula ebutabikeyo simanyo bayavuddeyo kubanga twako mukujja nga bagamba bamutwala butabika bayamala navaayo jukirange yamala navaayo nalyokazaala oba abaana nalyokazaala abalongo ndudde nange nno okumulaba nno ku social media sikyamulaba ko King Sheebah abuzza abuze nga bw'okiwe ne mukunja atasala nyini abuze kubanga mukunja atasala ndamu ndowooza okumulabakoko mu misango gya aji aty ono yali agamba nti aji yakwata muwala we ndoza mukunja atasalule nazeemu okumulabako kubanga ebiri abamu abeebuuza King Sheebah alagawa King Sheebah alagawa singa mumpeeza ne comments mu vidiyo ez'enjawulo singa mubuuza King Sheebah gye yalaga King Sheebah munnaye gyali njani nchi wakati mbela talibu vi omwenge ya guvako Nishiba limuwala mulungi na yu omwenge omwenge sichi vyo mtu kubango ogunywa na ye nywa ogwe chigedwa Nishiba juki ya gunywa ngategu mutavula ili ya batuwa munga wa nyumu ngategu mutavula utavuzi ngateita aga kugunywa na yu wagunywa gina bugenzi ku street kwefu kida wefu kizi kwefu lugula mbisoto kuzungira mkubo ali hiva munga wako kona kuzungira mkubo goye iliuli avuga emotoka inga ine bizibu byakakana ku yebiyuma omwangiri oliso oluse liyaba munga tebetaga kugunywa akubayisa wicho kati nga bagwagani nga gubayisa winga betaga kuguva ko bikati ye King Sheebah King Sheebah omwinga bwagala ne bagunywa gumuyisa bubi era mukunja tese yalwana nga nyo bambe okuma okola ki okubanga amwete okubanga ava ku mwinge yalwana nyo era mukunja tese yitaga ka credit okubanga yalwana ku nsonga okubanga akola ki okubanga amwayiza okubanga aguvaako omwenge gwali gumuyisa bubi bannange gwali gumuyisa bubi nga bwagunywa atabuka butabusi naye nga munnange kitalo nnyo ekya mama w'omwana soda maama we afudde bitalo bya Ntiisa Maziiga ku saidi eyo bikaabya naye nga munnange geegamu ku mawulire aga trendi gakadde kano ako sheshoro media basinga bali bamanyi nga sister wa King Sheebah ku mukoto gwa tuto manyi bye batambuza basinga manya ge batambuza ninga bamita mukyala na kyejwe Faridah Afudde ndekateka z'okuzika zigena maso abambuza King Sheebah gyali yali bulungi alikiri agenda atirira era nti wandowooza ajja kuba afulumyayo kayimba akala ndowooza gye bujja mu maaso emanyi mukunja yamutetenkanyizanga yamuyizanga oluusi ku buyimba nsubi abajja kondoza bataayo ku akayimba ndowooza ba oliawo mu bbanga eritalirya olw'okuva na kaakati like nga commentinga ate osubscribe ng'onyiiki ku kati mbaagala nnyo ene bagira Faridah Afudde abali e Saudi Arabia mbaagala nnyo abali mu Omani mbaagala nnyo ne mbagamba nti muli bakabi nnyo okuba nga mugifollowinga omwana soda bw'ati bw'afiriddwa nnyina nakyejwe Faridah omule mirimbe munnange bitalo nnyo ku saidi eyo mweraba mbagala nnyo.